Ekitongole ekiwoza omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority olunaku lwaleero kivuddeyo ne kisomesa abasuubuzi mu Kampala ku misolo egy'enjawulo na butya gye basobola okugisasulamu. Okusinziira ku akulira ekitongole kya Domestic Tax mu kino ekitongole ekiwoza omusolo mu ggwanga, Hassan Wasajja avuddeyo n'asaba abantu abagula ebintu mu maduuka ag'enjawulo okusaba alisiiti eyitibwa eya IFRIS okukakasa oba omusolo gujiddwa ku bintu bye baguze oba ne government ne gufunako. Nga nkubiriza omuntu yenna aguze ekintu kuduuka tukwegayiridde buli wogula ekintu kuduuka oba buli wogula ekintu ku factory oba buli wo importing ekintu tukwegayiridde saba risiti ya IFRIS kubanga yeye ngeri yokka jojja okukakasa kyomusolo gwe bakujeeko obo musolo oguli ku risiti eyo gugenze butereevu mu government era government jakozesa omusolo ogwo okukulaakulanya eggwanga. So yengeri yokka gyosobola okumanya nti omusolo gutuuse butereevu mu government nga okozesa enkola ya IFRIS. Wasajja agenze mu maaso n'ategeeza nti abantu abatalina data ku masimu gaabwe era nabo basobola okufuna invoice eno eya IFRIS ku masimu gaabwe era watu waginyonyola. Tuyina data ku simu yo, yo invoice ekola ki? Efuruma. Tuyina n'enkola endala gye tuyita ya desktop application. Mulimu abantu bonga balina already computer zaabwe maduuka gaabwe. So abo ba tubayamba oba bobe nyini ne bagenda ku mutimbagano gwaffe ne ba downloadinga desktop application software ne bamuteeka ku laptop zaabwe ku computer zaabwe era bamala omuteekako basobolera ddala bulungi okugenerating invoice eyo gye tuyita ya IFRIS. Wabula agenze mu maaso era n'annyonnyola ku ngeri abasuubuzi gye bayinza okwanguyizibwa okusasula emisolo gyabwe naddala eno enkola eya IFRIS. Kakasa ndi si gye bakuwadde eya IFRIS kubanga ffe tujja okakasa omusolo gwe bakusazeeko gutuuse butereevu mu UR eyo enkola esooka. Enkola ey'okubiri y'abannaffe abatalina system. So abannaffe abatalina system twabateerawo enkola endala esooka gye twakanjula gye tuyita invoicing application or invoicing app. Ogenda ku nkola ya Google Play Store no downloadinga IFRIS mobile app n'ogiteeka ku simu yo. So kiba kitegeeza ne oba tolina system ng'osobola okozesa eyo enkola ku simu yo n'ogenerateinga invoice eya IFRIS. Bino byonna bibadde wali mu kibuga Kampala naddala mu kitundu ky'omu Kikuubo ng'abakozi b'ekitongole ekiwooza omusolo nga basomesa abasuubuzi ku butya enkola ya IFRIS weekolamu. Senkoma Brian, Kura Channel 44, Oregulo.